Yes, cool Projourn Media atenga essaawa zino ekituuse wali e Namugongo ku mubaka eyatambudde ne Bobi Wine Francis zaake ate bo bakisosezza abasaidize eri ey'omukulu geno y'oweeritibwa bulwa Museveni Projourn kabakadde kamawulire nga bulijjo ate mwatu ogga kutuusaako essaawa zino update ze nkuleetedde ez'omwami Francis zaake enkya ya leero eyakedde ogenda ko wali e Namugongo ku kigo kyabajulizi ng'awerekeddeko ate president w'ekibiina kya NUP Bobi Wine Kyagulanyi batuuse era mu mbeera ennungi naye ate kyaddaaki nga bulijjo omuntu oyina ebina ebintu biri nature oba bya nature wise engoye ze twambala batunga ntunge osobola otuula bwoti ogenda olaba akagoye kayulise so aba Bukkedde bo bagafudde amawulire bagifudde ensonga ne batandika okumukubamu amawulire nga ba highlight nze nga olabawo ka clip nga baka highlight nze buzaake biki nga ageze nnyo biki kale ebintu bwe bityo ne weewuunya TV station ennene eya Bukkedde otuuka extent okuripootinga ekintu ng'ekyo ekitakolera ddala oyinza okwewuunya naye bye bino regime byeyagala bo banoonya buli awali opportunity ate mwatu okubanga bateeka Bobi Wine ku sport oba kuninga naye byebyo naye nga abakulu abo beetereze amawulire siga ebyo wabula ensonga nnyingi ezigenda maaso Namugongo awo okusinga ofukasinga ku bintu nga bino eby'omuntu ng'olugoye lwe luyulise Projourn Media.